Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madle siri wa kogera siri sebanga dene nyo kunsonga yono akakule mbeke muita Dr. Sefuko. Dr. Sefuko ba msiji Dr. Sefuko tikitoko tikitoko ba mnyumia bichibi tikitoko simanyi bichibi. Bana mkusiri kebange dene uruwale romfu deyo na enjo gira uruwale kumarilizo kuta Sefuko Bwebamu tade alibweru na yara bikecha musibiza tanna chimanya musango gwa musibiza gwabade gwa kuvuma bantu nakubavola tokate bwa afulumye bweru era kyazemu ate nava kuwe yakomye na walampa omuvule tuli abadde walampa kibuno bebayita obusana ngali mu kuvuma oba okuwebula fulufiga Bebamu tatate ya walampi mvule na joku walampa seka uma Dr. Sefuko mkugambe bigambo bino wa manga ngenda kukukwata nkunyige bwena kukwata ne nkunyiga ndaira nti Allah wallahi billahi tallahi ensajja kuwawala ensajja kuogera ensajja kukuta nkidda mu Dr. Sefuko Bwe nkukwata nnyoko ne bwana akaba agajjulujju kitaawo ne bwana akola ebifaanana gitya wallahi billahi tallahi Sefuko ne nkukwata tojja kuddamu bajja kulajana bajja kola byonna naye nga ngulina Sefuko yogera mazima Amazima gari iti Sefuko nze nakukwata Nze nakukwata Na yenga nkukwata kumusango ugutali gwange Because oba kubanga Wali ole meseza abantu okukukwata Asika iba full figure Oba ole meseza okukukwata Full figure kunonyele nze banga Dene pamvu Nga we panka panka Angu goinama gezi manji Tosobola kukwati kwa Uhuli lukwatiwa kwa Sefuko jikuva Tewari mutio owa Luari lumu nga antambula Tuina jetuveyo mumiti ingiza feza Haba kuru nga tutula nefuru figa Tupa tuchanyumi ya muhao Nga tumaliliza miti ingiza fe Nga nyumiza Dr. Sefuko bichiri ya kola Nzeno nalisi miwa ina bima nyo Sikama ina kama nyambu Sima nyika vera kuchikitoko Sima nyika mawa tukawe mula watu Sikama nyi Nga furu figa ngamba mkade wange nyamba Achimanyi ye furu figa zeli msaja msomi wadwe Sobala kulemele wa nsonga Buli nsonga muango ya yo Wallahi billahi tullahi Sobala kulemele wa Buli ango ye nsonge yo Njijeda munga buwezi Yera menji wangu la Ni msaja msomi wadwe cho ino kumanya Sefuko Sefuko nebampe namba yo Furu figa Namu sirikare we Bebampe namba yo nebangambo balemesezo okubakwata okukukwata wabba abasirikale bafulufiga message zonanga bazindaga era nebangamba Sefuko kakazi ko katembe yasimanyike kani tulina buli bubi waliwo kano simanyi ke kaluwa kulika akalinga akeru nakadduga kana akeru akalinga akawanvu mwakatona akalinga akasiki tu akalinga olugalo lwamebwero Naya teba naye tuddemu byembo. Sefuko, Sefuko. Nze munnange bwe mba nkwana nsosola. Ndya kyaya nti manyibwe banonya abakazi abalungi benne bakakoba bembeera nabo. So si buno obukulembe bwo. Mu bukulembe bwalina Sefuko siina ke ninza kwegomba na kwezanzika kuna kwegala banja nako. Sefuko manyibwe bakwana abakazi nina pulinti migo. Abakazi abange benina toyinza na baso ngako lugalo sija gambo mukazi wange abakazi abange benina Sefuko munange nga bampa namba ya kakazi ko nga bangamba twagala fu twagala Sefuko wabula Sefuko ateme ya kakazi ke boka kwata boka kubira bajja naye ne bakubba baina chi group baina no buvubuko obulala bulinga busatu Bata mula abantu batano wa mukaga Mchimoto kachawe chino chinuwe chafana Nga babi mbuya munga bagamba Antika nungenda kakwa atuluwa liru Baba kuyagala
Full figure cha abantu myo kukola nti mukolera oli president ya divider cha kubirije ngudene full figure walamwe temanyiyo ngakwata simu natani ko ku whatsappinga na kawala kokoro unaku benyinyi oba Friday esa wazali mukaga nekatera yo hai mekaziza bikira bitaje bale kobe zonna message nzilina ngenda kuzibale tira ngenda zifurumya Natigira gana weka kuata mkabanga baba liba furufika bobo ya gano kuata sefuko Umukwani na mkazi uwe Iye aja kujira uonga mkazi Simajinga mkodomi uwe Elana haka wala mkenda kauli ya kumesa jenga koge na mwenze nzija Nenge na kujane mwanyi na wange nzirina Nzirina na sitereka watu wa aminundi eji Obujuli zimbu ina wa aminundi jona ngantani kakufuga chintu change Nga whatsappinga nakatambulanga kajja uwe ntuka wali kulaundi aboutu esimu zonate nakubanga natani ka whatsappinga nakakazika sefuko ngakanda ganga bekaina mwanyina wako ngakanda ganga bwe kajja na ye ngabanga babansa be mitwale sat kubana kagamba linya bodo sange na tete nekagamba na inge na kujja no mwanyina wange Sibera wafe nina birthday simanye mpuba nakagamba tokutuka bobo ina birthday nze ngena jikolera yana onani bwenjogera naye kwolwo lwenyini esawa no lunaku lwa kutano nena kuzo omwezi yonna video yango ba gundi yange bwino ngena mu batera yo ngaka kazi kanga matwaga le mitwale esatu brother wanga ine moroka kine kimoroka ja sefuko baje Angkwa sekakazi kange kano katembe yange nkola yebo baba abasajja mbubaje nzengenene mukazi wange Yosefu kaddeyo fulufika ngambo Yosefu ko yinyi kwetu agala bayino kujja na igendo okole ekyo nazi japuka natete ngazira muka kubira nga kazi kaga mabale tuli chibuye kulaundi jangwa tusisinga nga bagamanya na meeting ngenda gamuka so kenji vemu nkomewo bwe ngoma nga mbugamagambo kubira jangwa tusanga ekibuye okugundi wali kulaundi ebusega Natuka ebusega kulauni nga kangamba mbuka kati nembukubira mkubira kakati haa tuja na tulinde mweda chika kumi tuje tukusangi nemba gamba nzi simila principles zange simila mtifoti mweda chika tano genze wange nansana koko katu tuje tukusangi na yene kagamba luachi toja weka uli na magazi genko ze soku kukwata sefuko na kagamba luachi toja weka mwanyo kumulikoli nyaka picho jee oke natuka wana temo msabe mituwaru kumi ya jama futanti haa Ono manje na zemurungi jijia mumara Nga bali nya Nga mbuga nzija waka Nga nabogu je waka Ngieri Abantu baba sirika leba full figure Baba kone kitinze danange Kone kitinze de full figure Nebuja wala nebutuka mpaki Nga kakazi nekanku pira haka wala Kakazi kasefu ko Simanya ina nekaivoni Simanya ina akara la ketani Sibu manye na manye yaza, sibu teki yaza, sibu vini tubi nambu Sibu manye mtu ninyomiza tiki toko, tiki toko, tiki toko njikubabu omu nze kambabuli de Ateka noka sefu kumukagambe kagenda kunde tiki kuba tiki toko Nsabu loji kuba neji sanya au nevajigala na umu Uganda Wenzo kuba wadua wala mpito mteki yaza Necho siche ndiko sinda tuka kwetu Nenga nsobola ukuba tiki toko nzo mundu omu seka umalu Nevajigala na umu Uganda ntisobola Ne manye Munange nga ntambula kujja nga ntula wange nga mbandi awo nga kakazi kankubira tukirira wane uwo mutuuke tutuse mu parking awo nga situkana na mutabani wange nga ngenda kunona kakazi nga buvaayo ne kasefuko nga bujja butula wano mu ddiiro lyange ebifaananyi mbirina zino kamera zange ziri ewaka ezeetoolodde zikwata ebifaananyi bya HD zikwata amaloboozi byonna ngenda bibateerayo Na yenga sinda bibatera yo ngenda kumala kukwata sefuko muteke mukaguli Nina wa sefuko bobo chayagala mutabani wo mukasera kano mugambe muwaddo okutuuka encha sawa mukaga nga video je batadeyo nono saimamu jaka amawulira mukoze sensu bi okutuuka encha sawa mukaga ogwemisana na video yo bajijeyo okutuuka encha sawa mukaga ogwemisana nga netondedde okutuuka encha sawa mukaga sefuko njagala otambule n'ebigere ebyo jotuuke makaga nga wanenasana onetondere ebigambo byonjogeddeko
awatali eto sefu kungenda kukwata ense jakulajana nyoko nechitawo bajakulajana mikwano jo bajakulajana na yenga nkuyina mfuwa musayi wallahi sija kutankubulira kuva ngenda kusaba video zonna ngabo ogambye munakwana mukazi we mabega yonna ngazija mukwana mukazi wako gambye mabega yonna sikulo kutanono ruba kukwata onda geyo video nga njogera ne mukazi wo kusimu olutali wa kutano olo lwennyini okutandika ne sawa mukage zo lokutano beba kukwata wano mu makaga ange wano bonda geyo video yo nanga njogera ne mukazi wo mutufu sefu kojja kubompa ngo sefu konjagala onda ge video nga njogera ne mukazi wo ku WhatsApp nga musindikide video zange zo gamba nga ndi bwerere naye kantu gwo manyira tewaye balirira kati nzenzi je mwengo ye neku bieti fana nyembo sinikire mukazi wo apakazi ko bakeyambulira okuleka gwengera gwe bo fana omutapana nangale ya byakaza kalinga ako se koleta bidi yezo ngandi bwerere zisindikite mukazi wo nga nze njogera ne mukazi wo enaku endale zitali bwa kutano olwo nga mukwana watali ekyo sefu kongenda kukwata nyoka jakaba naye nga sikuta kitawa jakulira nga sikuta bakojabo bajja kuogera nga sikuta ensejja kuuma nga nkugaliddeyo ate mwana tunga nkiri mabega wakati mbuze ku bantu benzize nwanagana nabo sefu koli mese olikato olikataba ni jendi bobera ngo olikataba ni jendi munnange wagenzo kola video saimo ya kukozesa zenso bi nga wakalaba video eno saimo munne wasefu kusaba gamba saimo akujeyo video yo duka misinde tala magezi gonno jontu keke wange onetondere jangu na kaka kutuko ko gamba akati kitoko nga kali live ngo jaku netondera kumara obike kumenya obigambe ebyo echa keziwera sawa mukaga nga tonaba kukola kintu ekyo sefu konda yirala ali mujibu ngenda kukukwata nebono obo ogenze South Africa toyina busobozi bugenda South Africa nebono obo ogenze America toyina busobozi bugenda America sefu kongenda kukukwata ngenda guru banawe ogenda kunonya wonzi jo kunetondera nga tonda bako nga ndi mukate ni mabega gwobadde okimanyi nti olwaleero naye munange tumanyi waliwo abantu abanene okusinga era abajja batimba obusimu obwo bwe batyo na kati bali luzira bagamba abantu balala nnyo be baabasiba naye nga nze mmanyi okusibwa kwabwe kuli mu ngalo zange okusibwa kwabwe kuli mu ngalo zange bobooza kulimba buuza ono omusajja ow'eddoboozi ly'ekyebando sijja mwogera linnya bawayiriza bino bawayiriza biri mazima mbabuli okusibwa kwe kuli mu ngalo zange ate bw'ataweerwe mugamba avunda bigere bw'ataweerwe n'omutwe gugenda kuvunda n'amatu gagenda kuvunda naye yajja yanerigirako nga kano kasefuko sefuko ngenda kukukwata bajja kulajana naye nga nkulina ekyo kyokola baneerizeeko bangi nga tebansobola sefuko toyinza kukuba linnya lyange sefuko toyinza kumenya wo linnya lyange sefuko ebyo byogamba bye bakuwaga nti manyi bakukozeseza nsobi gwe nawe ne weewana ng'oyogera nnyo oyina omumwa omunene insha allah zaabika emipiira naye gwe nkutuka naawe sefuko nkutuka naawe ekituufu nkuwadde eddaki essaawa okuva kati z'olabiddeko vidiyo paka enkya essaawa mukaaga ogw'emisana bwegutuuka nga tonnantuukako mu maka gange nkwegayiridde sefuko tojja enkya ssaawa mukaaga ogw'emisana nga tonnantuukako kunneetondera sefuko tojja nsembyayo kino sefuko bingi by'oyogedde mu vidiyo eyo naye bwegutuuka enkya nga sinnakulaba mu maka gange kunneetondera kumenyawo bigambo ebyo nkwegayiridde tojjanga tonnoonyanga nange kennyini kamwa koogera nyinza obutaddamu kwogera ku linnya sefuko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.